nkwebaza kuba iza dashika zitangura naye tukyali nawe ukiyongera maso no kugera kutegera bifa mu kibuga Kampala wabula teka katukutwale ko mu kitundu ekyo kubiri mu kitundu kitundu genda kulaga biki ebisomoza abasubuzi mu Kampala byabaze barajana ko president byamazo bategeza nti a mu mule kesi sinsonge zikola ko tukiregede bulungi nti waliwo kiwandiko kya isidwa kesi singa yimiriza abagaga bonobu tasoloza kuzaka buyonjo omusuwe mubadde bekuniza balinga mafumbe mu ngeri nyingi ezenja ulongo bulamu batabuseko katukulaga bino byetwakazula mu kitundu kino ekyo kubiri wabula tovao banji begomba okujja okukolera mu kibuga Kampala bulo ne beerabira nti buli kimu mu Kampala kibeera kyakusasulira gamba ng'emmere amazzi ebyentambula kabuyonjo n'ebirala mu programu ne Kampala kitukakatako okulondola ebizibu ebirima bannakampala kubanga gwe mutima gw'eggwanga olwaleero essira tulitadde ku buyumba obukyamirwamu oba kiyite kabuyonjo bw'opangisa ennyumba ey'okusulamu kabuyonjo ebeera ya bwereere wabula ate kino abamu ku bannannyini bizimbe by'omu Kampala kiringa kitabakwatako anti ng'abamu kabuyonjo eziri ku akeedi zaabwe batunda dda ttenda zaazo era nga ziriko abazisolooza kino nno kizibu ky'amaanyi eri bannakibuga olw'ebbula lya ssente zitunuza abantu ng'ababikire gye bavuddeko pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yali alambula ku basuubuzi mu Kampala yasa ku nninga b'ekitongole kya KCCA okunnyonnyola ensonga lwaki n'okutuusa kati kabuyonjo zino zikyasasulirwa ekiremesa atalina ssente okwetewuluza pulezidenti okukangula ku ddoboozi kyandibanga kyekyawaliriza ba KCCA okufulumya ekiwandiiko ky'oyinza okuyita kimukomye okubba abantu ng'obuweereza bwa kabuyonjo mu bifo eby'olukale bonna bulina kubeera bwa bwereere abamu ku bannannyini bizimbe betuukiridde okuli muzeyi Fisto Kasajja bagamba nti KCCA erina kuteesa nabo nga bannannyini bizimbe ono awabula nti n'ezimu ku kabuyonjo za KCCA zaakusasulirwa kakati yeewuunya engeri bo gye bagenda okusibwako amateeka ag'ekika kino ekwentebe road si kyabwerere okuyingira leero okulolayo ekikumi oba ebibiri ku geeti awe sasikwetaba naye ati wayinza obuzibu butawonyo na ugiringizaamu nga tekukkiriza yeyo nyini nga road block agyekoze tekukkiriza gituukirira owulidde alambuludde oba oliawo ezimu ku nsonga eziviirako abamu ku banna okusasuza abantu ssente za kabuyonjo wadde nga ye ku bizimbe ebye za bwereere kyokka ng'obuzibu abusanga mu kuzirabirira siyinaako mupangisa yenna gwensoloozaako ssente ya toilet ekisooka nza mpangisa yennyini gwesooka okubuuza kikye yeetaaga bw'abanga ayagala kuteeka toyireeti ye munda mu dduuka lye ekyo yabeera free akolagala kutereevu n'abanansonol water ne bamukonekitinga era eyeesasulira ssente ze ne bamuwa n'emmita yaabwe ey'amazzi gulimu kati olonza ogwawo basiriimu kati waba ne bonna banasobola kukola ekyo abamu baakigezaako naye era ekyabalemesa national water yabalemesa kati nze kye nnakola kati kumwaliro okusoba guno ogwawaggulu nateekako toyireeti ey'obwereere bonna bonna abawansi bonna buli ayina bizinesi kuno n'abatali baakuno n'abava mu katale wali yeeri free bire mulindo atamukedde nga yavunaanyizibwa ku bizimbe bimusenye agamba nti KCCA yakoze ensobi okufulumya ekiwandiiko kino nga tesobose kutuula na bannannyini bizimbe kukkaanya ku ngeri gye basobola okugyawo okusasulira kabuyonjo n'ensonga lwaki abantu bazisasulira ensonga y'amateeka KCCA gye yataddewo nze mbadde ngiteesaako bwe nti KCCA yandisoose n'eyita ab'ebizimbe ne batuula nabo basooka bakkaanya ku nsonga eyo ne bamanya n'ebizibu ab'ebizimbe bye basanga okulongoosa ttooyi okugula amazzi okukola ki kuba ttooyi tosobola kuyimirirawo nga telongoosebwa tetunaazireka nga tezirongoosebwa zigenda kuba nkyafu n'olw'ensonga eyo KCCA yandisoose nejja neetuukirira ab'ebizimbe neyogera nabo ono agamba nti kisooka ebbeeyi y'amazzi yokka eri waggulu nga tebasobola kumulagakkiriza abapangisa okukozesa kabuyonjo ku bwereere ate nga zikozesa mazzi kubanga tulina bbiiru z'amazzi nene nyingi nnyo tulina omusolo tulina ebizibu bingi KCCA byezze etukola ki etuteeka n'olw'ensonga eyo KCCA yandize ne tutuula nayo nga bannannyini bizimbe ne tuteesa ku eyo ensonga nga tenayisa kibaluwa ekyo ategeeza nti singa kabuyonjo zibeera za bwereere kigenda kuba tuma kwongeza bapangisa ssente basobole okugattawo ng'enjogera y'ennaku zino bwegamba kizibu okuba nti omuntu omusolooleza ku lenti ng'omusolooleza ku ttooyi
kubane renti ye nyini esawenu ali kuchi waguru uwe misoro ejijibwa kubizimbe kati omutwenza mu kumugatira ko toyi olira kiba kyangu nnyo okumusoloreza ku mulyango okusinga okuteeka sente kuki kulenti tweyongeddeyo ne mbapangisa gye tusanze Mpereire Muhammad n'awagira ekiwandiiko kya KCCA nti kubanga si buli muntu mu Kampala nti asobola okufuna sente ezigenda mu kaabuyonjo ate nga buli mulundi gw'ogenzeeyo oba era olina okusasula. Waliwo embeera y'okusasula toyi embeera kwegamba ngaffe kati ngaffe abakyeyiya wano ofunye omwana gw'osomeseza ofunye gw'okolera fotokopi tomufunye buli lunaku embeera okakatako nti artist olina ogenda kokole ki olina ogenda ka artist obeereko nekyokola emmanju naye embeera wekutuukako nga walai sente tolinaamu jukira osasudde rent rent omuteeso wali naye embeera nti buli woogenda emmanju oba ogenze mirundi 10 oba mirundi 3 oba mirundi 9 ebibiri byawe birina okukola ki bino beera wali ku cover. Ye Moses Nsubuga nga naye musobozi agamba kitawagira kiwandiiko kino kubanga bangi ku bannakampala kaabuyonjo zino ze zibayimirizaawo nga mubakola ensimbi mu bajja ekyokulya nga singa zinaafulibwa ez'obwereere abo bagenda kuviiramu awo. Nkiwakanya okusinziira kunze kubanga wali abakola ku ezo tooyi ezo nga gwe mulimu gwe ebibiri by'omuwa byagenda okugulako ewaka ekyokulya ate n'ekifo ogenda kisanga kiyonjo ogenda muwanusa ebyo bibiri agenda gula ekidomolo ekyamazi wakya 10 ekinayonjezaawo ogenda okusanga enkya nga wakinga watukula kati kibi nnyo kesi si okujanusa ebyo bibiri kubanga mangi mirimu gy'abantu bangi nnyo bangi nnyo abakolako ebyo ebizimu kawewunya ekizimba ekimu ezo kisangako toyi nga kuliko toyi nga 5 naye nga si buli nti omuntu omu yazi owuninga wali abantu bangi nnyo ababeera balina ebyonusu aba bagundi bananyini bife ebyo aye nga wajja ekyokulya alina abaana alina school fees kati gwe weewunye obanga ogyewo sente ezo z'ogenda okumuwa omwana tagenda soma ye kenyi tajja kusobola okulabirira bawaka kati kunze ngamba ebintu so ebibiri babirekewo. Bwetutuukiridde n'omwogezi w'ekitongole kya KCCA Peter Kawujju annyonnyodde amateeka agafuga kibuga Kampala nga muno mwaleetedde etteeka ly'obuyonjo erigamba nti empeereza za kaabuyonjo tezirina kubeera za kusasulira era nga wano tekyabateekesawo ne kaabuyonjo ez'obwereere wadde nga zikyali za lumaggamagga mu kibuga. Amateeka agafuga ebyobulamu kibuga Kampala ge mateeka agava mu tteeka erya Public Health Act era nga lino lituyamba kinene nnyo okwongera okuteekawo ebyobuyonjo n'ebyobulamu mu kibuga. Amateeka gano gagamba nti omuntu yenna wabeera mu kizimbe kati nga wano wetuli mu siteho kamube nti muli bagenyi oba ozzeeyo na saavisi eweetaaga kaabuyonjo zirina kuba za bwereere teri muntu alina kugaana kukozesa toileti era amateeka ge gamu agafuga ebifo ebirala byonna mu kibuga ebifo eby'olukale nga akeedi n'ebifo ebirala obutale abantu gye bakolera eyo so fenga KCCA twateekawo toileti ez'obwereere kumpi ziringa 17 Constitutional Square, Bombo Road, New Park n'ebifo ebirala nga Nakawa naye teziri buli wamu so ne tugamba abantu abalina ebizimbe nga tuzze tutuula nabo twogera nabo nti toilet zirina kuba za bwereere naye ne tukizuula nti abantu bano abasinga baali bakola ki badde toilet bo bazikola mu bizinesi ndala nti omuntu bwajja ne bwaba nga olunaku olwo tatunze kantu konna aba tatasobola kukozesa toilet ate nga kino kireeta obujama either bwaba talina sente either jagenda mu baketi oba kaveera ekintu ekyongera okuleeta obulabe eri obulamu bw'abantu so bwe tubali tutambula mu recently ng'omukulembeze alambula ekibuga era n'abuuza ekibuuzo kino nekimuwulira nkwetinakozaakwenyere n'ayisa directive n'agamba nti abantu tebalina kubajjako sente. Kyokka Kawujju ayanukudde bannannyini bizimbe nga balina enteekateeka nnamutaayika ey'okuddamu okubasinkana okulaba nga bateeka etteeka lino mu nkola nga bino byonna abibuulidde omusasi waffe Nazifa Nampeera. Tujja kugonjoola ensonga zino zonna era ebintu ebituyisizza meeting endala kubanga tubadde tubasisinkana bulijjo bannannyini bizimbe bino so tumanyi nti tujja kufuna solution kubanga ate
awaje shiragiro nga kivudde wa mukulembeze ate nga n'amateeka agali agakiwagira tetuyinza kwongera obagenda mu maaso okuzizimuula. Nkwebaza kubanga owaddeyo eddakiika 30 ng'oli ku Bukedde TV ng'otunulira pulogulaamu gye bayita ono ye Kampala. Ensonga ziba za kibuga ebbanga lyonna tutunuulira ebyo ebiri okumpi n'omuntu wa bulijjo ffe gwe twalayirira okuweereza. Wabula tolwakadde tuyinza obutasukkawo wano kubanga bannaffe batugamba nti ke kaseera tufulume so ng'ate abalala bayingire. Bingi ebitambudde mu nsi era bikyagenda okutambula bikyagenda maaso n'okutambula ebimu bisoomooza obulamu n'enjagala okuggumya nti wakati w'ebisoomooza yimirira tambula obeeko ekirala ky'okola. Buli lutali lw'okuba mu maaso lukwongera okukuwa essuubi tosobola okuwangula byonna ebikusoomooza. Olwakadde tetujja kusuka waawo. Nze Mathias Rukundo, ttiimu ne Kampala, Samundi Gosi ku kamera abeera ngayo ekiseera kyonna ekifaananyi naye nakikuweereza bulungi. Katuleke bannaffe nabo bakole, tujja kusisinkana wiiki ejja. Atakumira mpeera akunkumire, tukwatagane nga ffenna tuli balamu.